Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekisooka kino ekya okuyiga engeri gye tukolesamu Microsoft Office Word version eya 2016. Mu kitundu ekyasoose nakulaze engeri gy'obikkula Microsoft Office Word. Kimanyi waliyo enkola endala naye nakuwaddeeyo olw'ensonga nti eyo eri effective ku Windows yenna. Yes, abakozesa Mac nedda eyo enkola ekola ku Windows yenna kobe nga okozesa XP, okozesa 7, okozesa 8, okozesa 10 ekola bulungi ate nyangu eyanguwa. Mu kitundu kino tugenda kulaba engeri gy'otandika okuyingiza ebigambo Microsoft Office Word ate n'osavinga ate n'obikyusakyusa oba ku format text. Obutalya budde tugenda kutandikirawo nga tubikkula Microsoft Office Word. Bw'atandikirawo tugenda kukozesa document enkalu oba kye tuyise blank document. Olw'ensonga nti mu lesson eno bye tugenda okuba nga tukola tugenda kwetaaga okubitereka oba okubisevinga. Kiba kikulu nnyo ne tukola awo okubisevinga. Ngenda kukola folder empya ngituume okuyiga Word. Okuyiga Word wa 2016. Kubanga mu folder oba mu kasanduuke muno mwenjagala okusavinga document gye ngenda okukolako. Okusavinga document kikulu nnyo olw'ensonga nti oyinza okuba okolera ku computer ennene oba gye tuyita desktop nga masannyalaze bwe gagenda by'oba okozeeko byonna oba ogenda bifiirwa. So kiba kikulu nnyo okusavinga oba okutereka by'okolako buli katikitiki ate naddala nga tonnatandika. Katugende mu maaso jjukira twagambye mu title bar yaffe title ekyuka oba erinnya likyuka nga tumaze okusavinga ekiwandiiko kyaffe kino. So okusavinga keyboard shortcut eri Control S, naye tugenda kujja wano olw'okuyiga tugenda kujja wano tunyige tugambe save. Bwe tugamba save bagenda tubuuza ludda wa. So tugenda kulonda ku desktop kubanga bwe twakoze folder yaffe, then tunoonye folder eyo ino bagiyita okuyiga Oluganda. Mu folder eno olaba desktop okuyiga Oluganda mwe tugenda okutereka ekiwandiiko kyaffe kye tugenda okuba nga tukola muno. Bwe tuba tukyagadde omulundi omulala kwe tujja okukibikkula tutandikire. Erinnya file name lye liba erinnya ly'ekiwandiiko, save as file type kyekika ky'ekiwandiiko format mwe kijja okubeera oba document yaffe mwe ejja okubeera. So file type tugambe okuyiga Oluganda nedda. File type tugambe ti okuyiga Word. Osobola bitypinga mu Luzungu naddala ng'oli mu kuyiga oba n'otekawo erinnya lyonna ly'oyagala. So ngenda kujja wano nyige ku save. Ndowooza olaba waggulu wano mu title bar ekiwandiiko kyaffe kikyuse kati bakiyita okuyiga Word. Era bwe tujja mu kasanduuko kaffe oba mu folder yaffe gye twakoze ekiwandiiko kyaffe gye kiri okuyiga Word kubanga gye tukiterese. So ekintu kyonna kye tugenda okuba nga tukola muno tugenda kubeera nga tunyiga Control S. Control S egenda kuba etuyamba okutereka oba okusavinga changes tunaba tukoze ku kigambo kino. Butereevu katugenderewo maaso obutalya budde. So enteringa text oba okuyingiza ebigambo Microsoft Office Word tukozesa keyboard. Yes, tukozesa keyboard mwe tugikozesa okutayipinga. Ne tutayipinga. So ngenda kutayipinga headline oba heading ya kiwandiiko kyaffe naddala ekyokuyiga kyaffe ekyolwaleero. Ngenda kitayipinga mu small letter oba mu nnyukuta entono. Kino kyekyokuyiga kyaffe. Okukola line empya okukola line empya mu Microsoft Office Word onyige peesi erya enter. Bw'onyiga peesi erya enter kakasa oba ka insertion point kaffe kaddayo ne kakola line empya oba gye tuyita paragraph empya. Buli lw'onyiga enter oba okoze paragraph empya. Yes, tugenda kulaba line yo ebeera automatic nti bwo typinga n'otuuka eno document gyekoma yo edda wansi odde emabega nekola line endala. So buli lw'onyiga enter oba okoze new paragraph. So
ekyo kyegendereze naddala nga oli mu kutayipinga oba oyingiza ebigambo. Olw'ensonga nti obudde bwaffe butono kutayipinga, ngenda kukubuuka nkozese kye bayita random text. Kino kiri inbuilt, nyiga bunyizi code nengamba equals rand open brackets 4 mba classifying the number of paragraphs zenjagala nengamba nti enter. Yes, ekyo nkikoze olw'ensonga nti njagadde okuskipinga okukola ki, okuskipinga okukola okutayipinga obudde bw'okutayipinga bino byonna. Naye naawe osobola okikozesa ka shortcut ako naddala for study purpose oba ku lw'ebyokuyiga. So twagambye tugenda kulaba bwe tuyingiza, tumaze okulaba engeri gy'oyingiza. Mpozi akalala ke njagadde nnyinnyonnyole ke ka indented paragraph oba paragraph eziyingira munda. Tugeze kasa yaffe bw'ebeera wano n'ennyingiza kasa yaffe bw'ebeera wano oba insertion point yaffe bw'ebeera wano n'ennyingiza ebigambo. Today we are going to learn how to enter and format text in Microsoft Office Word version 2016 and thereafter. Ndozo mukirabye ekinabagambye nti ebigambo bujjo Word walabanga ebigambo biweddeyo nga twagambye tulina margin oba omusitale oba space eyo ng'ekola line endala. Naye oyinza okuba oyagala paragraph eno eyingireko munda, onyiga bunyizi tab ku keyboard yo, eyo paragraph nebeera indented oba ng'eyingiddeko munda. And many other amazing tips. Ndoza ekyo mukirabye. Yes, ekirala kye nandyagadde okunnyonnyolako engeri gy'okuselectinga oba okhighlightinga. Jjukira okukola changes oba okukyusakyusa ebigambo byaffe olina kusooka kubiselectinga, olina kusooka kubirondamu. Tugeze bwe mba njagala kukyusa kigambo kino kyokka kukirondamu, nina kukola kye bayita selecting. So okuselectinga nkirikinga left clicking mu maaso g'ekigambo bimabega w'ekigambo n'endraginga n'entambuza kasa yange kye bayita selection. Eyo y'enkola emu. Enkola endala nsobola okujja paragraph wetandikira, ndowooza olaba bwendeeta kasa paragraph wetandikira n'enkirikingawo mba nselectinga line eyo. Naye bwe ndaba clickinga tugeze it's a paragraph and I double click mba nselectinze paragraph yonna. So ekyo nakyo njagala okyetegereze. Enkola endala ey'okuselectinga singa kasa yaffe ebeera wano oba insertion point yaffe ng'eri awo, nenkwata eppeesa lya shift ku keyboard, then nenkwata ne ze bayita navigation keys oba arrows. Zino zolaba emwe pointinze waggulu, endala ku kkono, endala ku ddyo, endala wansi. Naye bwe nkwata esonze ku ddyo mba nsobola okuselectinga oba okulondako ku bigambo bye njagala okukyusakyusa. So eyo nayo nkola ya kuselectinga. So katugende butereevu. Olwaleero tugenda kubanga twetegereza ku insert tab. File tab kanjinyonnyola akatonotono. Ku file tab tubeerayo ne new oba okukola document mpya, open okubikola eyakolebwa edda, save okutereka, save as okukyusa mu linnya lye yentereke, ku printinga kwe kufulumya n'ebirala tujja kuba tubiraba gye tugenda okweyongera nga tuyiga. So tugenda kulaba home tab. Jjukira twagambye eno yonna ribbon erina tabs home, insert, design. Naye ekyenjagala wekkaanye kiri nti tabs zino zisobola okweyongerako zitya. Singa tuleeta ekifaananyi ne tukisuula mu document yaffe oba mu kiwandiiko kyaffe, tujja kufunayo tab y'ekifaananyi. Oba tusinga tukola shape oba singa tukola table, era tujja kufunayo tab endala nga bwe tunaaba tuyiga maaso eyo. Wansi wa home tab waliwo groups, clipboard group, font group, paragraph group, then ne style group ne editing group. Zino ze groups zirina tools
ezituyamba okukyusakyusa mu kiwandiiko kyaffe oba okuformattinga ekiwandiiko kyaffe. Kyenjagala omanye, buli group erina kye bayita dialog box. Dialog box eno bw'oginyigako ekulaga bingi, ekuleetera bingi ebikwata ku eyo group. Ndowooza olaba font group bw'onyiga ka dialog box kano ofuna options endala mpitirivu nnyo z'oba tosobola kulaba wano wonna. N'ekirala nti tabs zino zisobola okugaziwa oba ne zifunda okusinziira ku bunene bwa screen gy'okolerako. Yes. So clipboard wabeera ebyo bye tukopye nga byeba bye tukatinze nga tunaabipestinga. Singa nselectinga ekigambo kino nenyiga Ctrl+C oba ne right click nga neŋŋamba copy, bwe nyiga ka dialog box kano olaba nti how to enter text in Word, kigambo nakikopye gye kiri ne kino okiraba. Singa nselectinga paragraph eno, singa nselectinga paragraph eno nenjikopa nayo olaba bagigasse. So ebintu byonna bibeera bikopyeddwa bibeera mu clipboard group. Ate bw'oba oyagala okubizza era obijja mu clipboard group. So clipboard yetereka ebikopyeddwa bibeerawo nga biterekeddwawo temporarily. So kyenjagala ku step wetutuuse ti jjukira document yaffe okuyiga Word twagisavinze mu ntandikwa, naye buli lw'okola enkyukakyuka yonna kiba kikulu nnyo n'onyiga Ctrl+S oba n'ogenda wano n'osavinga oba n'ojja n'oteekako ka option ka save ku quick access toolbar. Kikuyambe nti buli lw'okola enkyukakyuka yonna onyiga save oba okukyusakyusa oba okutereka ebyo by'oba okyusizakyusiza mu kiwandiiko ekyo. Tugenda kudda ku font group. Mu font group tulinamu font type, font size, ne zino ebbiri zonna zikola ku font size. Then tulina ze tuyita change case, small letters, capital letters, ne tuba ne clear formatting, ne tuba ne bold, ne tuba ne italic, ne tuba ne underline, strike through, subscript, superscript, osobola okukyusa text effects ne oba okuhighlightinga n'okukyusa font color. So tugenda kusooka ne font type. Font type ye enfaanana ya ebigambo. Enfaanana y'ebigambo eno ebeera wombeera mu types mpitirivu. Kyenjagala weetegereze ku tools oba ku tools, buli tool ebeerako kano ka sign bakayita drop down. Buli lw'okanyigako oba osobola okwaccessinga ebirala ebiri mu ndoomo. So twagala kukyusa font type eya ekigambo kyaffe. Jjukira nabagambye nti okukyusakyusa ekigambo ekyo olina okusooka kukiselectinga. Sooka tukiselectinge tujja tukikyuse font type. Font type ngenda kukikyusa nkiweeno. Yes, ndowooza ogiraba ekyuse. Awaddako kwe kugaziya oba okugeza obunene bwa font. Nawo tulinawo ka drop down. Bw'ojja osobola okulaba engeri gy'ogaziyaamu oba gy'ogejjesaamu ebigambo ebyo kye bakiyita font size. Naye kyenjagala wekkaanye kiri kimu nti ndowooza olaba bw'ova ku 8 odda ku 9. Bw'ova ku 9, 10, 11, 12 tewaliiwo 13. So oyinza okwesiŋŋaana ng'oli agambye nti ebigambo byagala mu size ey'13. Kati bw'agamba size ey'13 ate nga wano teriiwo, oba ogenda kutayipinga mu ntayipinge. Kyojja n'oselectinga n'ogitayipinga nti 13 n'onyiga enter. Kati ebigambo byaffe bino biri mu size ya 13. Ne zino option ebbiri nazo zikuyamba okugejjesa oba okukendeeza size y'ebigambo. Ate tulina ne change case. Kuchanginga case kwe kukyusa kyova olaba abantu abamu oluusi oba oyinza okuba olabye omuntu ng'atayipinga nti ye tasooka kwagala nti ate ateekewo heading akolesi, ye bw'akwata ekiwandiiko atandikirawo obutandikizi ku kiwandiiko oba ku kitayipinga, kubanga abeera akimanyi nti ajja kujja aformatting oba akyusekyuse okusinziira ku bw'ayagala. Ebigambo byaffe twabitayipinze nga H ya capital, T ya small letter, naye tuyinza okugamba nti heading yonna ebeera ya capital letter.
So nzija buzi ku change case nengamba njagala upper case byonna ne bifuuka bya capital letter oba nzo gamba njagala capitalized each word. Capitalized each word buli kigambo ennyukuta esooka ya capital letter nozo giraba enter t in and so yengeri gy'osobola okukyusakyusa ebintu bye wa typing zedda naye nga teweemenye budde gamba nti ate nyina okukwata capital lock ku keyboard ate bwe bityo. So kino kikuyamba okukyusakyusa format y'ebigambo mu katikitiki mu bwangu bw'ekitali ennyo nga tokirowoozezaako ennyo oba nga tokitwalidde budde gamba nti kateeko bityping nga biri mu capital letter. Akatulu akaddako bakayita clear all formatting. Clear all formatting kitegeeza nti byenkyukakyuka byonna byokyusizakyusiza obijjako ekigambo ne kiddayo we kyanditandikidde. Jjukira by default font ebeera esooka ebeera Calibri body. So bw'oba owuliranga oba bikutagaddeko ojja buzi n'oselectinga n'ogamba clear formatting neesobola okuddayo emabega n'okukiriyalinga format zonna z'oba otaddemu. Wano wansi tulinawo bold. Bold gwe kugeza ebigambo tugeze singa nteekamu Times New Roman ne ngamba bold lowooza olaba ebigambo byaffe bigezze era bold yennyini yeegeza yeekendeeza gezza kukendeeza so nga ate keyboard shortcut eri Control B era Control B yeekendeeza. Option eddako oba tool eddako ya italic. Italic kwe kubeera n'ebigambo nga byebase oba nga bibending nga binga bigenda okugwa. So keyboard shortcut eri Control I lowooza olaba oba nojja nnyini n'onyiga ku italic then ebigambo ebyo ne bibeera nga byebase. Option eddako ya underline. So bwe ngamba nti heading yaffe eno njagala kujja underlininga keyboard shortcut eri Control U oba nojja yennyini n'oginyigako n'ojja underlininga. Naye njagala wekkaanye nti wano mabbali ga underline tulinawo drop down sign. Ka drop down sign twagambye nti bw'okanyigako ate wabeerayo options ndala mpitirivu munda. So bw'onyiga ku drop sign osobola okukyuzinga n'ogamba njagala underline ya line ebbiri, underline ya line ekinene. Ate bw'okikyuzinga oyinza ogamba nti njagala n'okukyusa kala ya underline nti njagala underline ebeere ya red tugeze. So awo osobola nakyo ogenda mu maaso n'okyusakyusa okusinziira ku bw'oyagala. Option eddako ya strike through. Strike through kwe kuyisa olulayini mu bigambo. Tugeze nyinza okuselectinga ebigambo nga bino nenzija nenyiga kweno option nembeera nga ebigambo ebyo mbi strikinze through. Option eddako ya subscript ne super script. Zino zikozesebwa tugeze ng'oyagala okukola oba equations oba ng'oyagala okukola mathematical formulas. Yes, tujja kulaba mu maaso eyo engeri formula gy'oyinza ozikola. Tugeze 2 to power 4 gattako 5 to power 2. Biri eno okugifuula subscript because subscript yennyukuta oba leeta okubeera wansi. Osobola okujja n'onyiga 1 okirabye oba n'okwata control ne equals. Control ne equals ye keyboard shortcut ekola subscript control equals. Yes, ate okukola power selectinga ennamba eyo oba ekigambo ekyo keyboard shortcut eri control shift then n'okwata eppeesa lya plus. Ndowooza olabye control shift n'okwata eppeesa lya plus oba n'ogiselectinga n'ogamba n'onyigako bunyizi n'ebeera ng'efuuse superscript. Tool eddako ya kukola effect. Oyinza okukola text effect katuselectinge tugeze heading yaffe eno ne tujja ne tugamba twagala efaanana bw'eti, twagala tugiteeke ku kano, twagala tugiteeke ku kano, twagala outline ebeere ya kala bw'eti. Ekyo naawe genda mu maaso ng'okigezese olabe bwe kifaanana. Option eddako wansi wa
font group yeya font color. Font color yeya highlight text. Highlightinga text kiringa buga nti omuntu oba walolabye mu kanovo oba mu Bible y'omuntu nga ebigambo emu yabiyisaamu lu highlighter. Ne wano highlight tugirina osobola okusalawo ku highlightinga mu text zo, yes, oba mu document yo. Option eddako yeya kukyusa color ya font. Nyinza okugamba paragraph eno yonna njagala ngikyuse ebeere oba ya blue, ndowooza okirabye, oyinza ogikyusa. So wano wokyusa font color, bw'onyiga ku drop down olina options mpitirivu nnyo okulonda ku color yonna gyewandiwulidde nga ogyetaaze. Njagala kwebaza okuba ng'olabye lesson eno. Tusisinkane mu lesson eddako. Mu lesson eddako tugenda kukola paragraph group, tulabe styles group, tulabe editing group. Bino bijja kwanguwako olw'ensonga tubadde ne intro nene nnyo. Tusisinkane mu lesson eddako.